olukiiko lutesitesi ne family wabaddewo okukkiriziganya okw'enjawulo nti omubiri gw'omugenzi tegugenda kubikulwa olw'ensonga zitagenda kwogerwa, naye olukiiko lukkiriziganyizza ne family okusobola kigenda okuba nga kikolebwa. N'olwekyo twagala okulaba nti tutaasa obulamu bwa mukwano gwaffe, naye Omukama bw'ati naaba nga asazeewo ebbanga lyeyamugerera okubeera ku nsi liriba nga lyaweddeko olunaku olwaleero. Era tugenda kusaba abakadde baffe bagenda otukulembera, abagenda tukulembera mu mmisa ndowooza mwoleka ekitiibwa Evelyn Lagu kyabadde alina okutambuliramu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala olw'empeereza eyo. Agenda kusaba mukulu Bosa Serunkuuma, ssentebe w'akakiiko akateekateeka ensonga eno gye tuliko, naye temwerabira enteekateeka eyabadde esoose okutegeerebwa mutegeezeddwako nti olukiiko bwe lutudde ne family ekisalibwawo nga tugenda kusula wano ekikyusibwamu era tugenda kubeera wano. Olwekyo tukuba omulanga eri bana theatre mukwano gwaffe kkiriza tugenda kubanga tusigala mu maka ga Evelyn Lagu, enteekateeka zonna bwe zigenda okubeera. Era okuva wano ate tuba tumutwala ku bijja by'abajjajjaabe e Kalungu okusobola okulaba nti aziikibwa ku lunaku olwokusatu. N'olwekyo mukkirize mukadde ffe Bosa atubuuliremu ekikati kituzaako okukola kyemmanyi nti tugenda ndooza kusabira mukwano gwaffe ate tulabe ekiddako. Naye tekimanyirika mu kaseera kijjanga ekipya ate bw'aba mutuukiza wanti nekibeera wansi netusaba Mukama ayogere okutugumya. Kyensaba buli ali wano tufiiriddwa nnyo bannange, tufiiriddwa nnyo Evelyn. Tubalina ebirooto bingi n'omukyalo oyo, tubalina ebirooto bingi nnyo era nga tusuubira nti kigenda kisoboka okuba nti kigenda kujja kati. Akaseera kano mukkirize tuyite bannaddiini batuyisemu eno embeera ate naaba tugivuddemu tujagenda kukiddako. Enteekateeka nnungi era nsaba mwenna abali gye muli bassebo ne bannyabo abaagala okulaba ku Evelyn, abaagala okumusabirako. Enteekateeka yonna egenda kukolebwa wano, ekya National Theatre kyayimiriddeyo, tugenda kuba tuli wano. Nsaba Bakama baffe bakitaffe mu Katonda wonna we muli basembere ibuso okituyanzise. Praise the name of the Lord. Amen. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Ensonga lwaki mbabuuza nekino with such a greeting, because Evelyn was now saved and this was our way of greeting. Hallelujah. Hallelujah. We are going to use very limited time. I'm going to speak to us, and after then we are going to pray for our body. And I want to believe the Lord that the heavens are going to receive her in great joy in the name of Jesus. The Lord is good. And all the time. God is good. Okay. Hallelujah. Amen. Kansubira nti mwenna musobola okundaba. Mumpulira bulungi. Nga tusinaba kutandika. Enjagalo yimuse ku mukono gwo wonna w'oli. Oluganda sirumanyi bulungi naye ng'enja njogera mu Baganda. So we are going to raise up our hands wherever we're going to speak. Hallelujah. Yimusa ku mukono gwo wonna w'oli. Mikono gyo gyonna.
buli kyenina mu sseno lwakubanga ndi nawe nga sikulina Mukama buyana buli kyembale kyange lwakubanga ndi nawe kyensaba mu sseno beera nange. Time. God is good. Okay. Hallelujah. Amen. Kansubira nti mwenna musobola okundaba. Mumpulira bulungi. Nga tusinaba kutandika. Njagala oyimuse ku mukono gwo wonna w'oli. Oluganda sirumanyi bulungi naye ng'enja njogera mu Baganda. So we are going to raise up our hands wherever we are going to speak. Hallelujah. Yimusa ku mukono gwo wonna w'oli. Mikono gyo gyonna. Buli kyenina mu sseno lwakubanga ndi nawe nga sikulina Mukama buyana buli kyembale kyange lwakubanga ndi nawe kyensaba mu sseno beera nange bwe nkuva ku kitange mbuyala faanana amagumba mu kiwonvu subi bulw'emirembe kyensaba mu sseno beera nange tata wange Yesu beera nange tuyimbe ffenna beera nange Yesu wange amatabanga mangi omuyaga kyensaba tata. Father, in the name of Jesus, my Father, we request that you shall be with us. Kitusaba omwoyo wa Katonda kibeera wamu naffe. Omwoyo omutukuvu Katonda Yesu gwe yatusuubiza mbw anaamutuweereza abeere our helper. Father, in the name of Jesus, I pray that you shall come and be our helper in such a moment. In this moment of sorrow, in this moment of pain, in this moment of deep grief, my Father, in the name of Jesus, I pray you shall be with us. King of the universe, you that was with our daughter Evelyn from the beginning up to now, my Father, in the name of Jesus, I pray you shall continue to be with us, because we have seen you be with Evelyn in the sick bed. We have seen you be with Evelyn wherever she went. My Father, we pray that you shall not stop. You shall continue to be with us. I pray you shall be with our son Fred, my Father, together with Isaac. In the name of Jesus, I pray you shall comfort them. In the name of Jesus, every friend, every family member of my daughter Evelyn, my Father, in the name of Jesus, I pray you shall be with them. You shall not leave us as orphans, just as you promised. In the name of Jesus, I pray you shall empower us tonight. I pray you shall strengthen us, because the Bible says we shall do all things through you, Christ Jesus, that gives us strength. Now, in the name of Jesus, I pray you shall strengthen us in this situation. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. I will kindly request that someone will hold me this microphone, because I want to read the Bible. Anyone? Thank you. So anything? I want to tell you a small recap about our sister Evelyn. The Lord is good. I am Sylvia Otembi. By the grace of the Lord, I'm a prophet. Hallelujah. Yes, I met Evelyn before I became a man of God. But I kept on preaching to her until I was a friend. Evelyn was also a sister. The Lord is good. Evelyn was someone that you would rely on at any time. Evelyn was someone you call at any time and she will come to your rescue. Bana Uganda tufiiriddwa nnyo abali mu industry ya art
mufiiriddwa nnyo kubanga Evelyn abadde omukazi nga tali selfish nga ayagaliza. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala, kw'ossa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order keeke ekutuukako yonna gy'owangaalira. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708-842-821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Amanya nze Nsuuga Mustafa, nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot, so eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp.